Program zula mazima nukuchana ya zula mazima express. Ndunga nukwa kane ni anibogi mugaida gaida chio mama odi about. Na tena tuko mye okulaba angatubu sa songa za sima ni mwalu mutabia gama nukon seza gundi. Eche. Ngatungu sayo songa eza sisafe omuna Kenya Farida ate Firma Fielda. So tuge na tani kila yetu wako maluli ulogoni na kuluwaji uloko sajolo yetu wako mi ayo weza chote chinga na bagu zako ntino mugamba mute wa guys wangabali Oman, abatabali Abdabi, abatabali Qatar, abatabali Jordan, abatabali Kuwait, abatabali Bahrain, I love you so much, abatabali Singapore, I love you so much, abali Muamerica, I love you so much, abali Mbungeza, I love you so much, namu mwena mwena abali wanukutake Uganda, I love you so much, Bungereza people, America people banange mbaga la nyo, mbaga li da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 d
sisters never quick away system. Another time I don't know what I'm saying. Zagera Billy, na hey, got your Billy, your one cut your tree, your father and the camera. Hey, camera and Billy, Nazo. Camera, which is so much younger. Well, all that no money you want to be. Nangamba jaku sinikira sente ya mfunda anyongereze kongolezi mwindala kati minze minze alaiza mbagala nyo mbagali dadaladaladaladala tungaba ngabye tuza kulaba nga tuko mekeleza show ya Farida muna Kenya fe oluli wetu wako because ya limpavu before that nenda soka mtuwa kwa flashback atono nyo wetu wako ma omu warabu mwenyini nyini yao ebiga mbubi wetu wako mkuogerezi ganya na ye ebiga omu warabu biyokabi yeja gala deno lufanywa tuje tanikira alaikum assalam ana hawal tadkhul fi hada 22 rakam laiba المفترض انه يكون 24 ما مشى معي والله حاولت من امس وانا احاول حيا والله رافض يقول في خطا في رقم الايبان في خطا والايبان ان رقم 24 رقم اللي مرسلتينه علي 22 تاكدي من هال يا مرحبا عليكم السلام لا انا ابغى احولها على دولتها على طول ما بحولها عليكم ابغى رقم حساب احولها على الدوله على طول eno odi yesoka taina bimwogerako yabadde abiyina naye baabisazeeko taina bimwogerako eyo odi yesoka taina woofiisi wekiwulidde taina bimwogerako yabadde abiyina yakugambye yabadde abiyina naye baabisazeeko kati osimanyi oba baabisazeeko batya onfunye bulungi taina bimwogerako yabadde abiyina naye baabisazeeko kweyo odi yesooka bwatyo bwaga eno luli yali ayina naye kati tayina baagisalako oba passipooti kuba tagyogeddeeko okiwulidde kuba senga badde passipooti yandigiyise walaga okiwulidde naye si bwagiyise tayina bimwogerako luli yali ayina kati tayina mu ODN eyokubiri ekigambo kiri nti luli awali yali ayina luli yali ayina kati lahini tayina okitegedde kati so nga bwawulidde bwentyo era bwe nali nzigalawo show n'omulundi ogwedde olunaku olwokusajjo nakugamba nti no omuwarabu yamala n'atuwa omukazi
omukazi ne tutandika okuguluba naye nga ali mukunyaya ali mukutuma so bye bino ebigambo we tutandikira enjoy the show katugende maso ate tutandikira osaro baba funulide obategi naye nge kisiko okukula omusajja batulaga nga kitufu omwana akola ki wali tebamwegaana batukola ki batulaga nti wali omwana tiwali naye nga bo bagamba ono omwana nga bwowulidde omwana ono annyonnyola nti talina bimwogerako oba otegede talina ki bimwogerako deni ne tugenda mu maaso n'okwogera n'abantu abo bwe twagenda mu maaso n'okwogera kati sawa omusawo ezo omusajja n'avaaki ku ssimu n'atuwa omukazi oba ontegedde omukazi n'atandikanga okwogera bwe ati nga bwowulira omukazi bw'ayogera omwana bw'avundulira kati yakutta essimu kati sawa zino luli abadde musajja nga gwe njogera naye kaakati mukazi wuyo yansindikidde bayirawe oba okitegeera musajja gwe soose okwogera naye musajja obwedda gwe njogera naye kati ngenza okudda okubikula ka audio kensanzeeko nga mukazi ambuuza kamusabe mugambe njagala kubeera obwedda njogera naye nga mugamba nze njagala kwogera n'oyo okitegedde ambuuzizza ani amwagala oyaya ani amwagala tebalina ekyo kye baagala okitegedde okitegedde kyaŋŋambye ambuuzizza gwani ani amwagala tetulina ekyo kye mwagala n'akajjako okitegeera kati nange muzzeemu ambikkudde naye tannaba kunnyanukula binsobedde omwana ono ali ku mundu oba si ekyo muwambe kyonna kyekiri katonda yamanyi ndowooza baalabye akatambi ako kuba akatambi katambudde nnyo kitegeera kabaswazizza oba okitegeera kati ndowooza balina gye babisanze ku facebook anesi oba ku youtube ne babimuleetera bambi waabadde ze mbadde manyi yafaana okufa mukama خلاص برسل لك اي حساب من الحسابات ايش حسابك انت عشان ارسل لك اي حساب من اللي عندنا وتحولها علينا واحنا نحولها عليها لاني انا حساب البلاد هي حساب البلاد عارف الهرجة عشان كده شوف ايش الحساب اللي عندك وانا اعطيك سواء حساب ابوي او امي حسابي زي كده وتحول عليه wan hawula ala kakati no munnange ndabange ebigendanza ate okundeetera ebizibu uliriza audio yiyo audio mulimu n'okutiisa kakati sibalina kumanya naye kangezeeku kanfune kankubire mukama wange wano mugamba asindikireko airtime mbakubire kituufu omwana bamupostinze naye orders eziriwo zakujja bifaananyi ku facebook mbu kubanga vidiyo eyo ne ku tiktok baagigaanyi baagikutte yabadde etambula kati nze mbagaye mugende ku peji oyo eyabipostinze gwe muba mubigamba si nze nzekka alina ebifaananyi bya frida tubiyina bangi kuba ku ofiisi saaliyo nzekka ekitegeera nembagambye si nze nzekka alina ebifaananyi bya frida mugende ku peji y'oyo gwe mulabye mu facebook mumugambe oba si ekyo mugende ku namba y'oyo gye mbaweereza mwogere naye oba okitegeera naye ate ŋŋambye bwe mbiremerako ennyo asoose n'aŋŋamba luli awali ekigambo wowulira awali ng'omanya luli agambye luli yali alina ebimwogerako naye kati talina n'aŋŋamba bw'onoolemerako ennyo ojja kulaba akajja okuva eno gye tuli okitegedde agenda agenda ku biragiki abagambe
nti nze ntadde ebifaananyi by'omuwala ku Facebook omukozi waabwe ng'ate mulamu, okitegedde oba? Bwatyo bangambye bannange, ugambye pisito gye baateeka ku mwana oli eyakubwanga ate nga si yeeka gwe bateekako pisito. Buli mwana bamuteekako pisito bamanya nti bakoze ensobi, okitegeera? Bamanya nti bakoze ensobi, basooka mmusimuula mu biwandiiko kwaba bamamanya oba oluusi afudde oba oluusi, okitegeera? Kyonna bwe bamala oba bamuteeka wa simanyi. Bwatyo bwagambye. Obukazi bweno buyina emitima, obukazi bweno buyina emitima bulinga era abasajja, kubanga omwana yakubwa basajja. Waliwo ebintu ebikusobera nebikusukkako, naye kino mpulira ate kinsusseeko, mpulira n'omutwe gutandise okunnuma n'okutya, ntidde. Kankubire mukama wange, sikulimba, ntidde, sikulimba mukulumalu, mpulira ntidde, ndi mukankana. Ekanjogere naye mukulumalu. So, omukazi omuwala bw'ate ye bw'agenda bw'atyo, ye yakigenda mu nnyo, ng'alaga bw'atiisatiisa n'okutiisatiisa. Oba otegedde? Kati bw'atiisatiisa, nagamba n'ogamba simanya ayagala programu ezo baziggyeyo, se omukazi alagira ssebo. Bwe yalagidde ne ku TikTok akatambi bakole ki? Baka freezing. Oba otegedde? Mbw'oyo omwana mbeeramu owuninga waabwe baabwe kintu kyabwe, kati baabwe bayina eddembe omukola kye baagala saawa zino waabwe. Kakati omukazi bw'ateekamu nnyo okutiisatiisa n'agamba n'oli omuwala ntino bw'oba bw'agendagenda simanyi wawa amulope, omuwala oyo avunula n'atya? Oba otegedde? Bikozi oli omukazi omuwala bwe yateekamu nnyo okutiisatiisa nga kungi. Otegedde Derek? Bw'ateekamu okutiisatiisa nze n'ensigala nga nnemerako, kyekifuula omuntu ono okubeera nga ki? Nga waabwe. Oba otegedde? Omukazi n'ansindikira ebipapula bino by'olaba wano byebyo, naye nga tebirikirya, simanyi kye bitegeeza, naye ebipapula byebyo. Ekipapula ekyo ky'olaba ekya wansi ekyokubiri, ng'oggyeko kiri ekya waggulu, kiri ekya waggulu ayinza okuba yakkiriza bye baamugambye n'akkiriza, naye ekipapula kya wansi, ekipapula ekyo kiba kiringa bwe banaagamba nti gye wava oba famire yo oba gye wava oba baganda bo balaga nti bakkiriza okutunda eby'omunda byo. Kati ekyo ekipapula kibanga ebanga ndagaano kwe baakusasulira, okitegeera? Ekipapula kya wansi kino ky'olaba mu kkala endala kiraga gye yava bakkiriza okukola ekyo kye bagenda okukola, era ekyo ekipapula kiraga nti yasasula, kibanga kwe basasulidde, kwe baamusasulira, n'omuwendo gwa ssente gutera okubaku sometimes. Lwakuba kino baakikuba ekifaananyi naye obunyukuta butono, ate sisibira bulungi naye ng'obunyukuta butono, naye ebimu mbitegeera, mbitegeera. Kiraga gye yava oba bafamire oba bakampani oba baluganda bakkiriza, okitegeera? Baakola endagaano, yasasulwa, okitegedde? Ekipapula kino ky'olaba ekya wansi si contract, ndagaano. Kya waggulu baamukozesa endagaano, okitegeera? Ekyokubiri kino ekya wansi bakkaanya okuva gye yava. Oba tukataganye bulungi, maye oluganda lwange lwero, yadde ndi Muganda naye oluganda. Ebipapula ebyo Deriki simanyi kye bitegeeza, naye nagezezaako nnyo okubuuza abantu kiki kye bikola ki. Bembuuza n'oyo omuwala, lwoza omuwala aluddeyo nnyo, y'ensonga lwaki mukozesa? Oba otegeera? Simukozesa kubeera nga sisa, naye mukozesa because anyambako ne mukuvuunula Oluwarabu, because mwala bato. Bwe mba simanyi Luwarabu, sisobola kujja mu bantu abo ki? Information. Ate nabo tebamanyi Luzungu. Ekyokubiri, omuwala ono yamanyi bali abaana bali yabamanyi ennyo. Oba otegeera? Bano abaana abalinga ababiri abasatu abali mu buzibu yasinga okukola ki? Waliwo eyali kodinga, waliwo munna Kenya,
walonde ya tambla no muna Kenya bali abana basatu abali mubuchi mubuzibu kugambe walwe ya recordinga ali mubuzibu kampuni zigamba bandagudi bagamba bagala bakolechi bamunyige walwono ono omunake ogundi omunake nya mwenyini nyini oyo ye bagamba kwesho kofa oyo ye ye ya recordinga oba pulira temule temuchangeza ko kugome ko na ile bende wendi se mutevao e ya recordinga bagala munyige omunake nya bagamba na ye bali bagala bamunyige na ina awo na pulira baona bagala musirise then waliwo nono eyatambula no muna Kenya aina information amany information kati mebana abasatu aba bali muki mu buziru ata bonna bonna bwe mbanjo granjagala jogere nabo bonna yeso kalachi kugambira omwalo ono omwalo ono omwalo ono oba otegera so bwe mara kuba ba malo kusindikira papule benengeza ko kubuza abantu tibanange bina papule bitegeza kirembuza no yomwala omwala oyo nangamba papule bwe bikola ki biba biraga ebaga sa gundi contract obanga ngechiraga ndo ba kugula simanyi namwe abantu abali abuja kumvuta papule bwe tibiri yo kiria ati nagamba mwara kwa demo abisindikira bulungi nagana ngabo bamanye putu nagana so kasokemba ka mutasokola wanje soko berego display yao enambe yo kati ono omwarabu sawa zino ya ino omwana jali obotegedde yeah. Omwana jali je bamuwambira chonna chika kasaka ti omwana jali ono ya ina omwana obotegedde because Noli, omwarabu oli yasoka, abana bamukunya kunyiza. Oli bwe naba jena soko bawa, oyo ye muganda wa bosi, aino mwana sawa zino. Era na ye yako mekerezange naba jatu wa ye yono muganda wa. Obote gede, So, imane bibe era mwe mityo. Naye nembuzo no muwala nti bantu ki abali awo abakuba omwana oyo obotegedde ne mugamba bantu ki betuyina okutata okutunuulira abakuba omwana oyo ng'ekisinga okunneewuunyisa nga bannayuganda kwebali era nga bwenakugamba era bw'ati omwana ono bwe yannyonnyodde nti abantu abakuba be bano ogwowulirira muka video ngayogera mulimu ayogera oluzungu mulimu ayogera oluwarabu omwami ayogera oluwarabu amuyita Muhammad fe twamukazaako kitwebbaasi okitegeera kitwebbaasi lyerinnya lye twamukazaako era bw'oyogera kitwebbaasi buli mwana yenna owa ofiisi yajja mutegeera naye nga erinnya lye tufiye Muhammad ate ayogera oluzungu gw'owulira munnayuganda bamuyita Kaweesa kwegayiridde taata wange tonzita kyo nakugambye Diana Gudi banange oyo mwana yalimu oluki lwabaki lwabannayuganda tebali bawarabu beere olaba oyo yali asamba gugolaba obugato bw'omukazi ate muddugavu Yenagudi kitegeera Yenagudi ye tayambala bino byefe byetwambala netwebikka feesi aye tabyambala kitegedde mukwano yeyambalira oba oluusi mpale oba oluusi busikaati bumpi talina buzibu Yenagudi munnayuganda Yenagudi akolera kampani yoyo omwami we Uganda kiwulira senga nali nina obuyinza nandituukiridde mukulu kasozi oyo naye munnange yinza notuukirira omuntu ne bakuba amasasi n'ofa ebimubireka bulesi naye nga oyo Yenagudi omwami omulala ye Kaweesa okiwulira Kaweesa omuntu eyali ayogera oluzungu we baali bamukubira oyo yali ayambadde obugatto obukrozing ekigere bonna ng'asamba Yenagudi onfunye bulungi ayinza n'okuba
nga be bayogeddera ne Muhammad ne Saudi. Obo kiraba kasozi si mwangu mukulu umalu. Kasozi si mwangu mukulu kasozi si mwangu. Alia mululime ne muluzise. Yonna aliayo. Ndi wano ne bosi wange nno. Anzoge maroko gea ne mukama wange nja. Eka mwenjo gede. Ahuli nga kweli nyachi. Nagudi. Ahuli nga kweli nyanani. Nagudi. Nagudi. So njega lo mtu wape yitifanayi. Atini nagudi. Mkula gula haba naba na basa tulofu no buzibu. Omisai jawe jitja kubeera kugwe. Abaana bano ne bamunaba kwatire buwarabu emyaka ataano. Emisai ya famire yabwe jijja kubeera ku mmwe. Mmwe ne kampuni eyabatwala ya tripai. Deriki, bagezaako okulaba nti n'abaana bano tebakomawo. Era balwana buli ekisoboka kyonna abaana bano tebakola ki? Tebakomawo. Nenna gudi ne banno as a company ga mutulugunyiza abaana abo. Let me tell you, you will be accountable. Empungu tebya bire ojja kukka wansi ojja kutuuka okomawo. You will come back to the motherland and you repent. Abakukozesa kampuni ekukozesa ebyenu muli eyo mutulugunya abannayuganda. Now here you will come back to the motherland. You will face the charges. Abana bonna abafudde, abalumizibwa, abakabye nga bayita mu mikono gyo. Abana bano abasatu ensi etegedde. Who are accountable? Ayiswera mu linnya lya Katonda mu ggulu. Ne bageza bafuna ekizibu. Ojja kutegera mbu nabo balina abantu. Anti bwe mugambe bakadamba baba bannaku tebalina baabwe ne babafa babanga mmese tewalina bantu balondoola. Mujja kutegeera ku bana abasatu nti nno nabo bazaalibwa balina abantu. Okitegedde? Abeeri kati nakwogera ku baana bameka? Babiri. Njogedde ku oli eyalikodinga ne kugamba saazi bamuteeka mu deportation ayimu isolation. Ali eka obotegede bamujjako esimu tebamukkiriza kommunikeringa ne munnayuganda yenna. Nenjogera ku munnakenya mwenyini nyini agambibwa okuba oba yafa bamulamu yoyo gwekugambye kati musaza ogwo tukagamba abawarabu bakolaki bebamwina bamukweka nga bwe nakunyonyola nti bamutwala mu ddwaro nga balowooza afudde. Kati eri ewaka bamuwambirayo because bakimanyi tino mweddwaliro lyagamba omwana ono yadde engulu. Obotegeda? Kati bamuteekeyo simanyi kye bakola na mwana watu. Ali ngali mu buwambe this 2 weeks ekigenda mwezi. Omwana owokusatu yonawenzirako. Okitegeera? Yona kati eyatambula nani? Eyatambula n'omunna Kenya. Because abo abaana abasatu balina information yezinga yesobola ki babatiganya. Ono wokusatu yatambula n'omunna Kenya bwe nabadde njogerako naye bati bwe yasindikidde oli because ze yagenze kulayiri nga siriiko n'asindikira oli omukyala ki messages oba otegeera oli omuwala abayambako oyo munnaabwe because ye already tali mu kyumba ate bo bali mu buzibu ate yali yabamanyiraawo ku ofiisa awo esobolaki information naye yonayo nakola ki agimanyi because yali aliawo akola ku deportation. Era bwe yamusindikidde messages nga zezo messages yasindise. Kati ndowooza olw'okubeera Madamu Adija biri bye baalabye ku gundi ku katambi kati bazze wano microphone yankambuwalidde munyivu nnyo mbu nze ŋŋambye mbuno ofiisi yange mbi nnyo mbu nze ŋŋaana abaana okugenda ku ofiisi Nagudi azze wano n'omusajja oli omulala eyali annoonye. Bantu tebayomba oluyomba mbu nno nze ŋŋambye ofiisi yange mbi nnyo nze nnemeseza n'abaala okugendayo. Madamu Adija bantu tekwekizeeti. Patiye.
ane masa yuna nzuri kwa yukari lakini sinya msana sinya kini nje imekanifalawa sile zuko kwa sanduku shamba pia siyo kubite kitu njio namwambia choe anakuona kama yeye mjinga. When you come, you see anyone from your office, lock your mouth because I'll be told everything. I hear you will go to the airport crying. Anaambia zake msiende ofisini. Mimi nimekaa hapa. Inasaidia ni? Sio kasura, the sky is ready. You're the only one that wants to. The problem with the ladies, when you tell them, they'll say you say it. That is the problem. Hey, madam, what did you want to take? Go on, you want to take quick is it? Na yenga bayo mbambu no mbuno mbu simanya mbu nambi avana mbu ofisi yange mbi yuki nanduzulo kuwa ndi kujua adeva nuna angangana elane nagudi wali wano ku ofi Adija. Madamu Adija, baba deva leta avana ku ekiziti kati nze banyize ko bunyizi nagudi waze na bagamba mbuno oyo mwana yavumye gundi yafe abagambe kale bigambo bingi nze besibaddewo ne metroni ayombye na nvume bigambe biyitirivu na ngamba gwononya kuva wano ng'okaaba ojja kufuna obuzibu gwe weegendereze ku byoyogera oyogedde bigambo bingi nnyo ogenza ogamba abantu wano mbuno ofisi yange mbi ng'ate alimba aŋŋambye mbuno mbolowooza tebambuulidde olowooza abaana tebambuulidde ate ng'alimba ngenza okukka wansi nsanzeeyo nagudi nagudi kati ndowooza kirabika oba bibatabukidde ndowooza akasozi oba n'abakubira n'abagamba nti nno oyo omwana aveeyo mangu agenda kutuleetera oba obuzibu kubanga nze bwe baŋŋambye yambala ogende bali badde batudde dda mu mmotoka
nga nze saabaddeko kuba bansanze n'okwebaka nebase kati awo kwekungamba yambala mangu ogende nga bwanvuma ebigambo ebiyita era kati tuli eno gye tuli eno ku exit tulina abaana bangi abalala waneno wetuli lwakuba tebannatukolako kati wetutuuse wano netwekonekitinga ku wifi era mbadde njagala okwogera naawe okubuulira ekiriwo. Okay, era nga bwawulira mu meseji ezo ng'agamba bamutute ku ofiisi oba mpulidde bwe bamutimye ne bamutwala ku ekiziti nga bayomba bagamba waswazizza kampuni yange erowasabuda tugenda kukola ekikyamu ng'era era erinnya Nagudi oliwuliddemu oba otegede so Nagudi yafuuka Nagudi banninga babeerawo omuntu yenna alina information oba ekifaananyi kya Nagudi mukisindikire. Omwana ono owuddemu ne ka audio kamu Deriki nga bali muli bayomba bamutulugunya bamugamba ayogera atyo oba otegeera wejogera bamusayiningisiza exit naye nga kigambibwa nti no baagala kulimbalimba ng'omwana oyo afumye eggwanga bamuwambe bamukole ki ekikyamu era bantu b'omwana oyo omwana oyo bw'atakomawo because bw'osanyo Deriki bw'osayininga exit wayitawo ebbanga katono nnyo n'olinnya ennyonyi era omwana yagambye abantu abamu baalinnye otegera naye bo ne bamaze ate emabega ate nga kati tukyalinzeeko era bagamba mu oda yavudde eno Uganda mu kampuni yaki yatripai ye Uganda yeri mukuzanya omuzanya muno era ng'abaana tebakola ki tebakomawo naye nze mbakakasa bagamba akamegga enjovu kaba katini nnyo muyinza okuba ng'obulamu bw'abaana bano bwemuzanyirako bwe bugenda okuviirako kampuni yammwe okugwa ate mwejjuse singa kale ekintu ekyali ekitono ennyo singa twakireka ne kigenda take this as deal a good is a collapse deal mukitwale ntino deal yayiika bwe munaakiremerako ensi yonna etegedde abaana bano bafuna obuzibu I'm not going to stop. I'm not going to stop. So, no man is angry when I'm dead. You're gonna go on a year. Or check it. When I'm dead, you're gonna go on a year. Bwati, boyanzizemo, nanga anga nevaza. Until at least kati afunye ke subi tina agenda kola chi. Kuda. O kuda. Bwati wa yogende nani. Tau malu. Edobozi ndi ulide. Edobozi elyo. Lirabika nga lya mwana oyo kati awo sikitegedde bulungi kinemye okutegeera naye ate eri mu background towulirayo omuntu alinga oba yamugamba byayogera kubanga waliwo wagambidde mbu even my parents are so shocked nga kiringanga nti nno eri waliye yasoose okyogera kale sikitegedde bulungi sikitegedde eddoboozi lirabika nga lyeryono omwana naye ndowooza ayinza okuba oba nga mulamu mbutuufu simanyi nange siyina bukakafu bwenyinza kugamba naye nze okusinziira nze ka vidiyo nga bwe nakalaba nze nali ndowooza omwana yafa enkuba gye baamukubamu kubanga yasirikirawo n'ataddamu kuwulizika yadde naye banaye mukulu w'umalu nze ekintu kyenyinza okugamba bannanga omukazi bamuyita Nagudi mukazi musoga omukazi oyo ali ku ofiisi eyo omukazi mubi mubi nnyo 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 nga kasozi oyinza n'okugamba nti yadda ku kasozi omukazi oyo ateekwa okuba nga yali mu bintu ebyo kubanga oli omukazi embeera ze ndowooza oba kasozi oba kasozi yamuwa ekyokkola naye simanyi oyo omukazi Nagudi ateekwa okuba nga yali mu kuzannya obuzannyo obwo kale oba omwana gy'ali nga mulamu nga baamukuba bukubi n'atafa
ekyo kyosi kiwaako obukakafu naye nga nze kyennamanya nze nalowooza nti omwana yaafa okusinziira ku vidiyo nga bwe bwali butambula. Mr. Umaru ky'ogambye kituufu, omwana oyo bw'aba nga mulamu muwambe, kubanga kyo mutuufu bw'owuliriza enjogera gy'ayogera ate nga n'eri mu background alabika alinayo oba abamulagira ekyokkola. Ky'ogambye kituufu Mr. Umaru. Bannange Mr. Umaru, nze lwakuba abaana abali wano saagala nnyo beeraga, saagala kunyumya nnyo nabo, naye buli mwana ava ku ofiisi eyo eyaffe abaana bali wano baavunda engalo, buli baatoloka mu biyumba gye baali, abalala baavunda ebigere, naye oyo omukazi Nagudi nga baana bali eri mu biyumba bwogezaako complaininga, abatiisatiisa, abasindikira ebifaananyi ebibatiisatiisa, abalaga n'omugenda kuttibwa. Bannange kugamba n'ebintu bya ofiisi eno bizibu. Kati bano abaana babosi baabwe ababeera nga baagala obbakozesa atuuka n'amugamba, oli mwana muto, oli mwana muto totogeera bosi wo kyakwagaza, kola bosi wo kyayagala osobole okumuweereza. Naye bana sina nnyina bwenyinza kunnyonnyola, naye nga y'oyo omusajja mubi nnyo nnyo ekisembayo. Kati Mr. Umaru, ekitegeeza omwana akyali mulamu naye era ndowooza nga tali mu mbeera nnungi. Lwaki baga nti ebifaananyi mu bijjeyo? Ekitegeeza omwana era kiwagambye muwambe ali mu buzibu. Kati nyinza okwesanga ng'ekigendererwa kyabwe baagala kumutta bamugirewo ddala babuze obujulizi okusinziira mu mpisa gye baamuyisaamu, mu ntulugunya gye baamutulugunyamu, ate ng'era bwe batu bwe bakola. Kati Mr. Umaru okiraba, kati omwana oyo oyinza okwesanga nga wadde teyafa naye ng'ali bubi nnyo, kubanga mbutuufu okiraba nti omwana bakozesa mukozese. Kati ekitegeeza bano abawalabu be babadde bapika omwana oyo okubaako by'ayogera, mwe musobole okutegeera nti omwana mulamu. Iye, eyo gye mizannyo gy'akasozi bw'atyo bw'azannya emizannyo gye n'oyo omukazi Nagudi. Nagudi asa abaana b'abantu, bino omwana adduka mu kiyumba n'ojja ng'odduka emisinde, poliisi n'ekwata bakubuuza ofiisi yo ng'obagamba bakutwala ku ofiisi. Nagudi yennyini nnyini yakubira bakamaabo, ne bajja ne bakukubirawo, n'abaana babakuba, ne abaana bamu babattirawo, abalala ne babazzaayo kuba baba baali batunda. Bannange taata wange mukwano, simanyi na kyenyinza kugamba, simanyi bwe nnyinza kukwebaza mukwano. Weebale taata, kubanga nange mbadde ndi awo, sibadde waakuva eno mu budde buno, era sibaddeeko kubajja kwekiziiti. Bannyizeeko bunyizi, bazze nga bapalapalanya nga kirabika bibasobedde. Bannange sirina kye nkugamba kitange, simanyi kyakugamba taata wange, mukwano gwange. Bannange Mukama Katonda akunkuumire, simanyi kubanga mu kaseera kano mpulira ninga atategeera na kutegeera. Bannange neesiimye nnyo taata wange okuba nti ogenda kunnona, simanyi na kyakugamba kubanga mbadde era mweraliikirivu, nga buli lwe nkubamu akafaananyi nga ntuusaawo ku airport simanyi kiddako. Bannange nze simanyi Mr. simanyi kyakugamba taata, naye Mukama Katonda akunsasulire, Mukama Katonda akunkuumire. Simanyi kuba mu kaseera kano ninga ali mu kirooto, simanyi. Mukama Katonda akunkuumire. Bannange weebale taata, weebale ssebo, neeyanziza taata. Era nkitegedde ssebo taata, nkitegedde, ngenda kubuulira, nkubuulire nga bwe natambula buli kimu kyonna. Bannange simanyi kyakugamba taata wange, naye nkwebaza bwebaza, sina kigambo kirala kyenyinza kwogera. Nkwebaza bwebaza, era bwe nakulabako nja kuba nga ali mu ggulu. Simanyi kyenyinza nakukugamba. Mwami Umaru, maliriza okukola ekiziiti
tugenda kuvaawo tugende naye ono mukazi ndowooza atuuse ku ofiisi n'abagamba ebintu bingi nnyo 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 kubanga bagambye nti mbunze buli muntu yenna ngenda mugamba nti no nti ofiisi yaffe mbi nnyo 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 kati asinzidde katambi kyabikakali naye omukazi metron andibubi nnyo nnyo abula okundyamu amaaso n'abo abakazi b'oku reception era kati mpulira mbeeraliikiridde bwenzirayo kubanga metron aŋŋambye mbunno gwe ogenda kuva wano ng'okubiddwa ogenda kuva wano ng'okubiddwa genda ku exit ogimalirize okomewo wano olabe ekigenda okutuukako kituufu omwana oyo ava waggulu nga bw'ayogedde bw'otunuulira bw'oba bw'owuliriza bulungi eddoboozi lya Farida oba Fielder oba omunnakenya oba gwe mwatuuma Katushabe ojja kuwulira nga ne bw'oba owanalyze nze ng'oli muntu mugezi owulira nga waliwo amugamba n'alyoka ddamu era mu background owulira nga waliwo amugamba simanyi has gone simanyi viral simanyi on Facebook even my parents are shocked n'omwana naye nakyovola baddamu even my parents are shocked nti omuwala n'enjogera gy'ayogera era gambwe addamu bintu bye bamugambye okwogera muyinza okuba nga temukawulidde bulungi kansooke nka kuddizeemuko katono nnyo akantu k'omuwala oyo omunakenya obuliko odyo zize ziyarekodi nga ziwulirize bulungi nnyo. It's my parents who called me and they were asking me why that I'm dead. How now? How? Why do me like this? Why? Why surely? It's trending on Facebook that I'm dead. And I'm alive. Why do me like this? Why? Even my parents are so shocked. Nti olaba n'oli omuwala oli ayogedde akiwulidde era naye kyovula okuddiza ndowooza naawe okiwulidde nti omuwala oyo yena yena gy'ali baamutwalira essimu ne bamugamba yogera bino era no ali emabega amugamba kitegeeza yali emabega yali amanyi oluzungu ng'amugamba yogera kino yogera kino yogera kino ebibiina ebitwala abantu mwe bayowera simanyi bikijuzi I think we did this week. Bavuddeyo olw'okuba bandabanga ngamba nno kayuwera butudde ekiri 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 kati ndowooza within week eno gye tuli mu kumaliriza eno baatudde ne batandika okubaga amateeka simanyi bali mu kubaga amateeka Uganda engeri ki blablablabla bankuba kyeyo kati saawa zino mbu ekibiina ekitwala abagundi ba companies mbu saawa zino lwekivaayo mbu ekyagala kukola amateeka olw'okuba bampulira nga njogera naye mu zino boodi ze mukola waveeyo omuntu singa kampuni zino zigamba nti gwe tuba tugenze bwebanga tugenze okutuula oba nga tubaga amateeka tuteekewo ku representative owabankuba kyeyo bankuba kyeyo bennyininyini bekolemu obubiina oba mubagambe bekuŋŋaanyeeyo omaani aba budabi abakata aba jordani oba biki because mulina data waabwe bwe kiba nga kituufu ekibiina kino kitwala amacompanies nga kitwala amacompany mu butuufu era nga macompany gali liable kitegeeza mulina okusaba buli kampuni eri fully registered data waabwe ow'abaana abali ku kyeyo abaana abaafa abaana abaakomawo abaana abatannabako oba otegeya abali ku depression mulina okumanya kati abaana abo bonna bonna mubakwasaganye bennyininyini beeronde mu representative obaomuwa omukyala n'omwami because abaana abawala ebizibu bye bafeesinga abalenzi ate si bye bafeesinga kati mufunamu omwana omuwala n'omulenzi babeere ba representatives babeere nga ne bweba nga bali eri nti bwe mutuuze no meeting at least ku zoom oba ku ki basobola okontributinga nti tojja kubaga mateeka nga gakwata ku bankuba kyeyo naye nga towuliriza bizibu byabankuba kyeyo gwe bw'otuula okampani bwe gavumenti bw'eva wano bwegenza kuwuliza bizibu byabankuba kyeyo egenda wano Dubai n'etuula mu hoteri n'esisinkana bano nga ye abaminisa bagenda maketinga bintu byabwe abamu bagenda kulambula baba tebamanyira Dubai baba tebamanyi ki
bava wano bagenda kusinga n'abawarabu banoonya business banoonya ki batula mu hoteli ne bakomawo ne bagamba tuva kuwuliriza bankuba kyeyo babanga bagenza babanga basisikanya bankuba kyeyo bawasikana babiri basatu abakola mu zi hoteli ennene ne batandika babuuza kati ebizibu byammwe naye omwana owa wansi abafa teriyo baminisa babasisinkana. So I think ekibiina kya UWERA, if you are to do the best in mulwanira abantu bakyeyo muyasooka kumakinga sure nti ku boodi erwanira abantu bano nabo benyini nyini kwebali. That's how you will be getting their real views. Mufune ba representative babo babiri because companies no byezibagamba zibalimba kati mwayatuddeyo sibanyi mubagamba teeka ne mutula ne mutula nezi companies ate ba culprits be mutula nabo mulowooza munaabanga muti amateeka agabanyigiriza ng'ate mmwe n'ekirala ekibiina kino kitwala companies zezi companies tekyetengeredde because kiva mu kampani ezo nyini nyini abakulira ekibiina kino ate abamu bayira nezi companies kati bw'ongaba otya muza umaluka kande ngenda tuula oba otegeera mbaga amateeka aganyigiriza amasomero because ndi ku kibiina ekirondoola amasomero ate nga nange nina essomero. This is all just rubbish. Unless mulesa abaana bano ku boodi abaana banyigirizibwa ate unless ntino kampuni bwe muvaayo siwulirangayo kibiina kiwera nga kikangavudde kampuni yonna ngemenya gwe kyogamba abaana bano banabafa abakola biki ebizibu abaana bayitamu mwe tebubiraba diwe mwali muyiseeko kampuni ne mugipotioninga ne muyita bannamawulire ne mugamba twakizudde omwana bwati ne bwati yafuna ekizibu tuyita kampuni n'abazadde b'omwana oba n'omwana ne mubateeka wano ne mubakashoninga kale kale ne mulaba ani ekitu ani mutuufu diwe mwali mukikozeeko gwe UWERA okwigako okutuula eyo mu ofiisi bula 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 UWERA which is very okay you are UWERA naye kiki kye mukola you are the companies muba bayiringa companies obutu bwayogera mbaate umala oyogedde umala okwijja kuvunaana umala obulobololoolo nga temunalowooza ku kuvunaana umala temunalaba umala ayogedde kibi musooke mwetukube mu ttooki. Nti ffe kye tukola abaana balaajya n'ebbanga ddene naye ddi lwe twali tutaddewo okukale kooti nga bw'olaba ya kooti masho eyamagye nti kade tuyise kampani bananyini kampani baabano wano abazadde b'omwana baabano wano kale ffe katusooke tufindinga out really what happened ani yalimba kituufu abaana batuugu mmwe benyini nyini nga mukikoze nga muyise ne bannamawulire nga kiri mu lwatu ddi lwe mwali mukikozeeko. So all in all ndowooza mukiwulidde nti n'omunakenya ebintu bye ne bwabanga kituufu nga munakenya gyali era nga bagamba bali kyovaolaba n'essimu omuwala oli nali mugambye akuba screenshots ng'onalo nga ku imo nga tasobola zikuba nga simu bagikola bwe bagga tebakala n'oli alabikenda kulabika mbu yeye nga waliwo omuntu bamuwambye bamutaddeyo ku katanda waliwo amugamba yogera kino amutaddeko pisto omuwala oli kyeyayitanga pisto ali ku pisto bamukaka okwogera byatalina kwogera era kyekimu kye baakola okukaka oli omwana eyakola ki oli omwana eyakubibwa omwana w'omuwarabu yibirira wano kampuni emukaka wetonde abaana batya muwulidde ono omwana avaako okwogera atya obulamu bwe kati mukipingira abaana mukutya ng'omwana talina kuwa information naye nagudi neyo ofiisi nze mbabuulira ensi etegedde emikono omwana oyo gy'alimu ne mwaliba afudde ng'afudde musujja ng'afiiridde eyo abazadde b'omwana you will be counted and accountable you will be accountable for that and you will be held accountable because kati tutegedde n'omwana waali awo n'emmere gy'ali eyeekengera kekati era bwe munaddamu okulaba eno puroguramu era mugenda muyita naye era kitegedde nikikoze nga manyi mugenda muyita omwana oyo alina rayiti okwogera ebimufaako because ne bwe basirika mubatta ne bwe bawugira mubatta naye nze nkubuulira abaana abasatu abo ensi emanyi wojjotte mwe mujjotegeera nga mubadde mutta abaana naye kuba nomwasaatege nseŋŋaŋa mwasempa abaana gye mutajja okulya abaana abo abasatu
mbakwa atideyo katemwaga na mademu gamba mbana linye Uganda wajasa tulembera mbana linye Uganda enakuza wezo kuda zagu wako temwaga na mademu oli alimu wambo muna Kenya temukiza kufaja ama wala kubamu wambireyo ngatema na Uganda mungu wa mutunda yu oli omulala omukazi watu ya wadena mchiyumba ni mungu esimu naduka yu kati anayi kudeportation taina passport taina simu mungu wa isolate nzariye ili na wana oli omulala ye kakati na ye because it's just chitu chimu they were just eyewitness balaba mwe mwagino kuwagano kutilo mwana nga balaba mwali mwagala masirike nga chitu isa kupandabwe mbomateke mwe tisa masirike mujira muzanya ama nduma mkande the unbogi mwagali tuwa dina mteso kura nga mwe singula ngeda kule kera zino zi audio zo mwarabu oli namba jena soko bawa audio zino kazivarekele tuwa mnyiga mpamyo natuka na yoge ya soka kwe gana nga mga tamanyi faida vichini na yolu fanyuma natuka na gamba umaru era na yoge nomwa na gamba banai na yoge nomwa na gamba nchikiriza omwala mumanyi era information nyingi ya tuwa na kwa pako kampuni zeno era nga na yaka kasano kuzibukufa kampuni zeno mbaba gamba tuwa wade ulichimu ababana muliba debo kola chimwagala era baba guza ulamu chofuna mwana kwa asomono kuko na chona chava ya gade na kera kumacha na harasi mwana sexually na gagana kwega danga na hii na kuatirira na kera kumacha na muwe mbele ye mbua kwega ma ya gula property na kwego kera kumacha no gula property yu goma yu wajuko zisa ero mwana kwa yanyo nyole vitu bingi nje kubile tamu program nenda kwa nikaba ntubani paka lubanda kumia wa maana manu na kulekele mboze no eyo mwana mkatono nyo kazo nenda kusu nilako onunda kwa nenda kule tele mboze na kaso ke kwa zino zi audio zi umanye vya sige dem nenda bile tele onunda kwa but for now pwede ni mtesu kwa Derek kakulekele audio zi no bye bye for now respect for God and my country I love you so much whoever loves me and I love you so much whoever hates me اوكي كلم مكتب هذا شوف هذا بعدين كلم نفرات ما في دق علي ازعاج كلم نفرات كلام ما في ازعاج هذا ما هو رقم بريده بعدين كلم مكتب هو طريقه معلوم كلم نفرات هذا ما في ازعاج انا حرام ولا حرام ازعاج الجوال هذا حسبنا الله عليكم ما في كلم مره ثانيه جوال هذا رقم مكتب هو معلوم شغاله اوغندا هو معلوم طريقه ما في كبير لنا فريدة ما في معلوم فريدة اوكي انت كلم مكتب هذا هو معلوم كلم مكتب ما في يزعجني انا ما في معلوم فريدة انا ما في مرة ثانية يدق علي مرة ثانية كلم مكتب هذا كلم سفارة كلم هنا ما في يدق علي بس على طول فريدة يلا بدون ازعاج لا تزعجني الله يلعن ورقة متى يجي قبل كم هذا ورقة متى ورقة من كفيل وش اسم كفيل حقه كفيل فريدة مين اسم مين كلام اسم فريدة كفيل اسم ما في جوال هذا فريدة انت ازعاج انت حسبنا الله عليك اشغلتنا يا شوف هذا اسم كفيل فريدة بعدين كلم انت ما في بس فريدة فريدة كلم نفرات كله نفرات كلم وش ازعاج هذا ما في معلومة انت حسبنا الله عليكم واشغلتوني شغل الله يشغلكم كلم شوف كفيل مين هذا كفيل فريدة اسم كفيل فريدة مين كلم مكتب في مكتب كلم مكتب هذا اسم فريدة روح سفارة ما في على طول كذا وش الهمجية هذه ما في شغل فريدة عندي ما في شغل بيت فريدة ما في شغالة فريدة بيت انت غلطان من وين تجيب رقمنا انت مخفي ولا ما في انت من وين تجيب رقم حقنا؟ فريدة كلم ماذا فريدة وين فريدة معلومة أنت؟ كلم سفارة كلم جوازات كلم مكتب كلم كيف تجيب رقم حقنا أنا؟ ازعجتني ازعاج حسبنا الله عليك. وعليكم السلام أنت غلطان هذا ما في جوال فريدة هذا ما في جوال فريدة أنت غلطان. غلطان ما في جوال فريدة.
ما في جوال فريد هذا، أنت غلطان.